Teka Rebecca alitwa la kadaga aduse kuchitebe cha National Water kusawa nyezo kumachangani izu da minister ya biyamazi na utondewe Sam Cheptolisi. Na kulia chitongole cha National Water ingini ya Dr. Silver Mugisha. Kadaga asose kutongozo kusime mitingo mkolo gweta bidua kaba kunga benja ulo kupa mchitongole cha National Water. Sakaba na bama somero. Na bama ntusechi nomo. Minister amazina utonde wensi Sam Cheptolisi asimya ba National Water enteka tekeno na basomoza okwongera kubunjiwe mitoksi kwa kakadeka mo olowetu obuliwo losing about 100,000 hectares of forest every year and our efforts to plant trees is not matching the loss. Cheptolisi agamanti ministry alinenteka teke yokusimba emiti ebitundu 18 ku buli 10 ebyettaka lyonna. Omwaka gwa 2022 ogunaatuukiranga emiti egisukka mbu kadde 10 basuubirwa nti gijja kuba gisimbiddwa. We have set a very ambitious target to restore the forest cover to 18% of the total land surface area. Speaker Kadaga akubiriza bannayuganda okukozesa emikolo egy'enjawulo ng'embaga okwanjula emikolo gy'amatikkiro ebijaguzo n'ebirala okusimbanga emiti gikole ng'ekijjukizo nga bwe bakuuma n'obutonde bw'ensi. Olunaku olw'embaga tusimba emiti emirundi esatu omuwala gy'ava omulisi yava ne gye bagenda okubeera graduation Kadaga ategeeza nti miseera kinali mukwogerezeganya ne minisita w'ebyensimbi okufulumya ensimbi ezigenda okukozesebwa okuzzaawo obutonde bw'ensi ng'akubiriza amasomero okusimba omuddo mu mpya z'amasomero okwewala enfuufu erwaza abaana. Genda n'otuukawo nga wonna wajjudde enfuufu, abantu bayimbidde mu nfuufu, ku masomero abaana batudde mu nfuufu, kati ngambye bano aba National Water nti tuteeko program y'okusimba pasifalamu. Akulia chitongo cha National Water ingini ya Dr. Silver Mugisha agami ntibonge chitongo lebasa zewo okusimbe miti okuuma obutonde bw'ensi kubanga buno bukuuma amazzi. Agamba nti bakusimba miti emitwalo ebiri n'ekitundu mu buli kibuga okwetoola eggwanga naddala mu byalo 2018 bwe batuuse edda amazzi. Tukola ebyaffe kuwa mandeti yaffe eyokutwitinga amazzi tugasupplyinga ne Kazambi n'eri side eri nayo tubeereyo tukoreyo. Tuvura wakati tugenda kuplantinga milioni emu eyemiti ate nsuubira nti omwaka ogujja tujja kwongera target tugenda kujongera. Adrian Bale Bwanika yakusakidde guli lino kulabukedde TV.